Saturday monitor olukeddeyo okufuluma kaakati luno lulinage luleese era nga banyuvu ddala. President Museveni akuzizza Muhoozi Kaine Lugaba n'abasirikale abalala 67 ba general bakuziddwa, ba lieutenant general babiri bakuziddwa ne bafuulibwa ba general, waliwo ba major general 10 nabo babano bakuziddwa ne bafuuka ba lieutenant general, ba brigade ya 18 bakuziddwa ne bafuuka ba major general, n'abalala ojja kubalaba bangi nnyo mwe bali 38 babano bafuuse ba brigade. Naye ne bakulagako ebifaananyi by'abamu ku abo abakuziddwa. Ojja kulaba major general na afuuse lieutenant general Nalweiso Proscovia, ojja kulaba Muhoozi Kaine Lugaba abadde major general, uno kati afuuse lieutenant general. Abantu nga bagudde mu bintu. Ivan Koleta uno abadde lieutenant general kati afuuse general mujjuvu. Jioni Mugume abadde lieutenant general kati naye afuuse general. Bangi ojja kubalaba. Ne mukulu Felix Kulaije ogudde mu bintu abadde Kano kakala afuuse brigadier. N'abalala bangi ojja kubalaba webali wano babakulaze bonna nga bakuziddwa mu lupapula luno olwa Saturday monitor olukedde okufuluma enkya olunaku olwaleero. Kakati waliwo wano omusajja wuno bamuyita Munyoro, naye bakulaze engeri gy'akolamu ssente okuva mu yiika emu ey'ettaka. Nti wuno nanoga obutitimbe bw'ensimbi okuva mu yiika emu ey'ettaka okuyita mu mwaka. Nti akikola atya? Ne bakulaga ebirime ebyenjawulo byalima, ngeri gy'abifukiriramu, n'abalala babano. Kakati waliwo bano bana babanaaye emiyambo emyogi gye biggweredde nga n'amayumba bagateekedde, omuliro ne gateta. Entabwe evudde ku ki? Entabwe evudde ku nsonga za nkayana za ttaka. Ojja kubira babiri mu papula lwa Saturday monitor olukedde okufuluma enkya y'olunaku olwaleero. Waliwo ebbago ly'etteeka erifa ku bantu abaliko obulemu ku mibiri gyabwe, ti abamu bali mu kuttunka, baabano bagala kugwangana mu bulago, ng'abamu bali wakanya, abalala bali wagira. Biki ebivudde ebirumira ebireeteddwa mu bbago ly'etteeka lino erifa ku bantu abaliko obulemu ku mibiri gyabwe? Ojja kusoma mu papula lwa Daily Monitor luno olabe engeri eno engeri gye bakulaze. Kakati waliwo omubalirizi w'ebitabo oli eyattibwa. Omulalizi w'ebitabo eyattibwa bamuyita Patrick Wamala. Kakati ono oluvannyuma lw'okuttibwa, kakati baga nti omutemu bamugombyemu obwala. Waliwo ono omusirikale w'amagye bamusindise mu kabulamulira akulunguleyo emyaka 8 lwakwenyigira mu bikolwa bya ttemu kutta bantu. President Museveni engeri gyakuzizaamu ba general 68 bibi ne bongedde okubikuleetera wano ne bakuleetera gavumenti yino engeri gyetaddewo akakiiko akagenda okutumbula ssettendekero owa Moon University n'okulaba engeri gy'ettendekero lino gye liyinza okweyongera okutumbuka n'okututumuka. Ate waliwo wano abayitale bazimbye amayumba 69 gano ga abasawo bagazimbye eri mu bitundu eby'Ekaramoja. Abasawo beeyo munange basobole okukakkalabya emirimu nga tebalina kintu kyonna kibasoomooza. Naye etteeka ly'ebyemirimu mu ggwanga erya China ligamba ki? Amateeka ono ate naye akawanga mudaaleese ekifaananyi kya minisita avunaanyizibwa ku nteekateeka ez'abakyala ab'obubina ab'amakudde n'ebirala, minisita Kiwanda, ne babaako ensonga ze boogerako wano ne bagaa nti naye sabbiiti eno musajja wattu lwakuba nti erabika ng'eggwako nti naye mugendedde bubi. Abantu bamwogeredde ebisongovu ebiringa enkato mbumangi babadde baagala na kumukanattula ave ku bwa minisita bamulabe ng'agudde wali ali ku mavivi yeegayirira ndi mu nsonyiwe nsinza ali wa bitono. Naye naye n'akalambira naga nti empaka zange gye ziri okutuusa nga bagamba nti bwadde ne ligambwako nnyini lyo naye bakabwejungira agenza okuwulira nga nabo bye boogera balinga aboogera amafuukule naga nti owange. Kakati kiki boogera ku nsonga eno? Minisita Godfrey Kiwanda ojja kulaba biki ojja kulaba biki bye bamwogerako n'enteekateeka ze ez'okuddira abakyala baakuna ab'amakudde abafuula ekyobulambuzi. Baabuwe ensonga eno yagireeta kwagala kutumbula bya bulambuzi, naye gye biggweredde bino ojja kubira babiri mu lupapula olwo. Naye abange lwakisooka n'enkujjukiza bino ebifa ku balunzi b'enkoko abakuukuutivu wano mu ggwanga. Wulidde obwomi bw'empapula z'amawulire tukyabongera toseguka ne Yuga Check. So tasty tofune Yuga Check sumakaya sana Yuga Check sumikaya woma Yuga Check kasufune tuta Yuga Check super yasinga Yuga Check, 20 years of serving Uganda.
ekyo kyayogerako kitegeeza myaka 20 naye nze njagala kujjukiza bujjukiza ndi myaka 20 n'omusobyo Ugachik ngeweereza bannayuganda mu mulimo guno ogw'obulunzi bw'enkoko kati nno kye boogerako baba bakitegeera bulungi nnyo n'olwekyo kyetaaga obeeyo n'enkoko yaabwe eyitibwa Ugachik super osobola okugifuna wonna mu supermarket yonna kakati gwekyo ogwo gwakutambula ng'ogenda onoonya wano ne waliwo olaba supermarket woogiraba ng'omanya nti kiwedde Ugachik super kyekiddako kyekibuuzo ky'obuuza nga weerira ku nkoko kawomera muganda alungali n'eryenkomerero ya sabbiiti gwe kati ogenda kukola otya bw'oba tolidde ku Ugachik super ddala ekyamazima ogenda kulya ki naye njagala kukuzigirira naawe ayagala okukola emirimu gy'obulunzi nti olina okubeera nga weekwata abantu abamanyidde ddala obulungi kye bakola nga balina obumanyirivu mu mulimu guno kati n'olwekyo bajja kuba nga bakuyamba okusobola okutuukiriza obulungi ekiruubirirwakyo ekyokuba nti toseera bantu booguza nkoko booguza magi naye ate nga naawe osigala ofuniramu ddala n'olwekyo weekwata abantu bana ba Ugachik kubanga baludde mu kintu kino kye bakola bakikuba budinda kakati njagala kukwata lupapula lwa Saturday Vision olugendo okufuluma ekyalo lunaku olwaleero ono agambye nti abantu 53 bafuuse ba genero kati wetwogerera General Museveni akuzizza abasirikale 1200 mu magye g'eggwanga naye ne bakulagako wano abamu ku abo abakuziddwa ngafu wamma kyekyo Charles Otema wanyi mbadde ndabanga badde nga gundi nani Deputy Secretary General wa gundi wamma kyekyo Luganda ekifaananyi ojja kulaba kati wano Ivan Koleta y'omu ku be balaze wano mu lupapula luno ne bakulaga Eri Kayanja uno naye bamukuzizza Pecos Kuteesa Muhoozi Kainerugaba Sabiti Muzeeyi Peter Erwero ne Charles Otema wasiona Otema wanyi Proscovia n'abalala bangi ojja kubalaba kakati ate era mawulire geegamu agafulumya enkya olunaku olwaleero ne bakulaga omusumba w'Ekamwokya wuuno bamubuuza 45 ku byakukukusa abantu kubajja mu ggwanga kubatwala mu mawanga malala Charles Douglas ky'aligamba yalina okwanukula akawonvu n'akagga annyonnyole bulungi kakati abakazi mbu bangi abalwadde eddwaliro ly'emulago lino epya lye baazimbira abakazi mbu bali ebalama baliyita kutwe wambwa lyayita ku muweeso okweyo n'omuwazi w'amaliba balitunuulira kyamulinga salambwa lya nsenke ne bagamba nti lwaki abakazi bano beesamba eddwaliro lino kati Kiwanda naye atabuse agambye nti sisobola kulekulira munzijeeko olunderebu ojja kulaba wano biki byayogera ku nsonga eno waliwo ababadde bamuli obukiika ng'omwana anatta nnyina ku nsonga z'okutegeka empaka z'abakazi ab'amakudde mbw abantu ng'ayagala bafuuke ekyerolerwa abalambuzi babinaanike engatto ebiraato okujja kuno naye ng'ogubagubyagubya gwakujja kulaba makudde g'abakazi abantu ne bazikubamu amakiikakiika ne batanula okwewuunaganya nti kiki kino minisita kyategeka kinaaba kitya kinaggwerawa nti abamu ku bo ne beekajjabula ne batanula okugamba nti minisita alekulire nayaga nti wa ebyo munoone ku vvu mumala bya mu bulago mumala biseera ng'asiikira enkoko ebinyeebwa nga n'ebibisi byennyini dibudibu ebirya kakati naaga nti okwo ekyo kye baliko mbu beemalira biseera nga lumonde akona olaba bameketa mu bisi nti naye ate akonya obukonyi kakati ebyo biibyo naye ojja kulaba wano okutyatyana okuli mu kibuga ky'Embaale mbu magujja ziri muli ziwuunuuna zisiiba ziwuunuuna ojja kulaba mbu eggana ly'embwa eritaliiko agamba nti liirino oba lyagundi oba liva wali mbu ziri mu kibuga Mbaale ziri omwo zisula ziwuunuuna zigomoka ojja kulaba engeri y'embwa zino gye zituuse okulemesa abantu okugenda mu kibuga Mbaale mbu kati okutuma omuntu mu kibuga kino agamba nti owange oyagala kundiisa mbwa kati ate gamaka agagobwa eri mu bitundu ebyehoima ojja kulaba baabano basula wansi wa muti ne bagamba nti Uganda efuuse ekyetere kyennyini kakati ne kasiri eggwanga wuno bamuwaabidde ku nsonga z'ettaka ettaka lya bukadde bwa singiza Uganda 750 tawamatulayo kagoloobe ne bafaafaagana naye kakati ate abasirikale babano abawumula amagye ga UPDF Uganda People's Defence Forces eri eggwanga babano ne bagamba nti beetaaga buyambi nabo mbu bangi kuba embeera ze balimu teziwoomya nakabululu ojja kulaba babano basajja battu nga bagamba nti bannange naye naffe batujjukire wadde ebyokukuza lunaku lwa ttale 6 naye naffe batujjukire
kati waliwo ono yagwa akabenje ka bodaboda naye munange okumanya ng'ensi eno nzibu bagamba nti akabenje ka bodaboda kano bye biggweredde nga mu ddwaliro baagala obukadde bwa siringi za Uganda 200 yalinnya boda ayinza kuba yali ya 10 oba 200 naye uno ne bakulaga nga kakati baagala obukadde bwa siringi za Uganda gye biggweredde obukadde bwa siringi za Uganda 200 okusobola okujjanjaba yagwa akabenje ka bodaboda owaye abantu bazirinnya naye ate maama bwegutuukaawo naye kale kati waddenga ebibiri bwe bityo njagala kujjukiza bujjukiza nti waliwo banywanyi bo bano abatakwerabira bulijjo nabo nno balina kye bagamba baagala obawulirize Solar Solutions lwa mukaaga agenda okwanjula mu byalo tewerabira okutwala sola. Solar Solutions Group ye company ekulembedde ekisinde ky'okutuusaako ebyuma by'amasannyalaze ag'amaanyi g'enjuba ebiri origino okuva e Germany ne Australia etandikira ku sola ey'ettaala 2 okutuuka ku y'ennyingi DVD, TV, firiji, decoder n'ebirala byonna nga biriko garanti ya myaka 5 basangibwa Nansana okuliraana Base Hotel n'amatabi e Kasana Luweero ku mukono ogwa Lachyo Hospital e Bukoloto Kayunga ku Kampala Road e Busiika ekyemmanga wa paaka ya taxi e Mukono e Wantoni ku ludda e Katosi ekikyusa mu tawuni ku stage ya taxi e Nakaseke mu maaso ga poliisi n'ekiboga ekyemmanga w'eddwaliro lya gavumenti ku Main Road Beba Solar Solutions. Abaspia Motors Limited nga bebatuusa Mercedes Benz bakuleetedde Fuso magulu 10 module empya ttuku. Fuso eno egula sente ntono ddala ate ng'ensasula yakutegeeragana. Eri ku mutindo gwe gumu nga Mercedes Benz era ekoleddwa okugumira enguudo za wano wamu n'embeera y'obudde. Saavisi ogikola etuuse ku kilomita 1.5 yeetikka teyuuga enyuma okuvuga. Waranti ya myaka 2 jangu nga bw'oli Nakawa wano ku Jinja Road oba kuba essimu nooti 4 288 251 oba nooti 783 6 6 nooti olina amayumba g'abapangisa naye nga tegavaamu nsimbi z'ogasuubiramu abapangisa beebuzaabuza mu nsasula oba abamu badduka kiro kankuzigirire birungi Finance Solutions Limited abalabirira ennyumba z'abapangisa n'osasulwa ssente ku lunaku olulagaaniddwa amayumba ne bwe gaba amapya nga geetaaga abapangisa gatukwase bw'obanga oli bweru wa Uganda ebibyo biteredde tukozesa bukugu n'obumanyirivu okuddukanya amayumba g'abapangisa tusangibwa Wandegeya ku Calmax Building ground floor opposite ne YMCA tukubire ku ssimu 0782 5 72 noti 3 oba 0758 3 93 RNG Power Center ekuleetedde pampu ezifuuyira omuli n'ezo ezituusa amazzi mu kilomita 6 gattako sprinklers ezisaasaanya amazzi mu nnimiro. RNG Power Center Limited basima enzizi nga ku masomero amalwaliro ne mu faamu eri abalunzi n'abalimi era balina ne pampu ezijja amazzi mu nzizi ez'ebika eby'enjawulo. Batunda ebyuma ebikuba kasooli ne yingini zaabyo saako generators n'obuuma obusaawa omuddo ate n'okukanika. RNG Power Center Limited basangibwa ku Lubaga Road okwolekera essundiro ly'amafuta erya Oryx Petrol Station ne Mukono bali kumpi ne Mukono Resort Hotel. Essimu eri nooti 7 37 87 77. Kyekyo n'ebyabanywanyi aba RNG Power Center nabyo biwulidde bulungi beeyune omulimi ekiseera kikino ekyanda kyeyakibeeyenga eggwanga kati kyolina okukola akufukirira kale no yeyembeera eriwo naye nga bw'omala okukitegeera awo kiba kikoze bulungi. www.nera247 kaakano era kali ku mutimbagano kaamaze dde okutuuka. Kanono ge kasooseza ne bagamba nti President Museveni akuzizza Major General Muhoozi amufudde Lieutenant General n'agattako n'abalala 2,000 ne bakuzibwa. President Museveni akuzizza abasirikale 2,033 ab'eggye lya Uganda People's Defence Forces nga mulimu ne mutabani we kati Lieutenant General David Muhoozi. Ani gwe baakuzizza bituufu bino mutabani we oba muntu David Muhoozi Kainerugaba abo nga bantu banjawulo kyetaaga weetegereza otegeerere ddala bulungi ani ono gwe boogerako wano gwe baakuzizza naye okusinziira mu bifaananyi wano ndaba Muhoozi Kainerugaba kati ono ndoza ayinza kubaamu kantu kakizeemu wano naye nga kuliko Lieutenant General Ivan Koleta, Lieutenant General Joram Mugume, Major General Pecos Kuteesa, Major General John Mugume. Bangi nnyo abakuziddwa olukalala ojja kubalaba wano bano bonna bakuziddwa abatufuuse ba Lieutenant General Charles Lutaya, Major General Charles Lutaya kati Major General Muhoozi Kainerugaba kati afuuse Lieutenant General Joram Kakiritu Mwine, Brigadier Eric Ayanja kati Major General, Brigadier Eric Mukasa. Bangi ojja kubalaba Burundi Nyamunywanisa baba no Samu Kiwanuka amannya gonna kyenkana bagakulaze wano
ate kati awo bw'ona okebera wano ojja kubanga osobola bulungi nnyo okukifuna. Adolf Serwadda, Jackson Kano John anywa kati Brigadier General n'abalala bangi nnyo. Olukalala ojja kululaba wano. Kano Joseph bali ku ddembe kati Brigadier General. Wilson Muhoozi kati Brigadier General. Bangi naye ng'ogyeko ago poliisi esiimye bannamawulire olw'okulwanyisa ebikolwa by'enguzi wano mu ggwanga. Poliisi egendi bannamawulire nga bagiyambye mu kulwanyisa ebikolwa by'obuli bw'enguzi. Kati nno kino kyaddiridde kumala kugomba mu bwala bannamawulire babadde bali ku mirimu gyabwe bali mu kunoonyereza ku eddagala erya gavumenti eritundibwa naye gye byaggweredde abamu nga babagomye mu bwala. Minisita Sarah Opendi ne bakuleetera wano Munera 24/7 nti wuno naye alagidde bannamawulire bayimbulwe mangu ababadde bakwatiddwa nga baliko okunoonyereza ku babadde bakola ku ddagala erigambibwa okubeera nti libbibwa amukubo mukyala wa Solomon Serwanja. Uno Solomon Serwanja yeyanjudde ku poliisi n'agamba n'ensazeewo nzije neereete wano nzekka ndabe ekiki ekigenda mu maaso. Ojja kulaba engeri gye yannyonnyoddemu naye biki ebyaddiridde. Minisita Sarah Opendi n'agamba bannamawulire babadde mu kunoonyereza wabula ab'ebyokwerinda ne babatwala nti babadde bagula kukusa ddagala eri malwaliro ga gavumenti. Kakati nagamba nti gavumenti tefunangayo ku lipoota yonna ku bya banka ezaggalwa. Zino banka zowulira simanya Crane Bank Limited, simanya ICB, simanya National Bank of Commerce n'endala zonna. Bank of ya Uganda enkulu baggalanga bugazi nga beesirikira. Minisita Matia Kasaija akawangamudde agendi bana aba banka enkulu ya Uganda balinganga abasawo gwe batwalira omulwadde mu kifo ky'okumuwa eddagala n'amuwaamu butwa. Kati ojja kulaba baba no baga nti sikulagajjalira Matia Kasaija agendi banno aba banka enkulu ya Uganda bwe baba abasawo sikulagajjalira bulagajjalize mulwadde naye bamuweerako n'obutwa afiire ddala. Kati Bobi Wine wuno ndi atandise omulimu gw'okuzimba amayumba g'abantu b'e Lusanja. Ebyo biri wano mu lupapula luno olwa Nera 24/7 ojja kubanga olufuna bulungi naye ate njagala tweyongereyo neebokedde olukedde okufuna ekyolunaku olwaleero. Amasasi gavuze amagye gakutta abatta aba bodaboda emukono. President Museveni awabudde Minisita Kiwanda ku mpaka z'obubina n'amugamba girozireka. Haji Hussein Kyanjo wano baga nti wuno mbwe embeera ye si nnungi naye atuusiddwa mu buyindi yajja okujjanjabirwa tumusabira asooke. Pulezidenti ayingidde mu by'empaka z'obubina ne bakulaga wano abaana bawala ebijuujulu ebirina obubina. Catherine kusaasira nti yakikoonyeemu n'agamba nti Kiwanda wooli weewo genda mu maaso anti era bw'oyiwadde omuliro tebabulamu. Naye era nga ateeka kati waliwo abaga nti nedda kive okola kyekyo kati era nabo abo tebabulayo. Naye nga byonna byebyo katuteekebwa abiri ennyendo yakusatu. Kiwanda naye tannaterebuka agandi nange nkyagenda mu maaso naye munnange amagye gakutta abatta ababodaboda emukono. Poliisi emaze neeta bannamawulire abaali bakwatiddwa ku by'eddagala. Ate ojja kulaba wano wa Saaluuni bamututte mu kisulo ky'abagenyi kye bayita loogi. Bawandiise wano bamututte mu kisolo ky'abagenyi ate nabbayo. Aba supermarket ez'enjawulo bakutteko basatu. N'amalala ajaggala ba UPDF eyagala kukola jje lya Africa ennyambala eneenyumisa Valentine yo yino ne bagikuleetera biri mu lupapula lwa bukedde olukedde okufuluma enjawulo olunaku olwaleero. Kale no byebyo ebimu ku ebifulumiddemu naye tuwerabira banywanyi baba Yuga Chick abakutuusako ag'empapula gano okuyita wano ku Sseddomero Bogola. James Tenywa geganga ga bulijjo tuddingane nate. Amawulire ku Lubugola Simba ne Yuga Chick 20 years of serving Uganda. Neno yesawa yendala ku Lubugola Simba. Bino byebirango byammwe ku Radio Simba. Ziri abiri mpiriza zakaita ku ssaawa ebbiri ez'okumakya mwaso y'omutya nno abawuliriza Lubogola Simba empologoma y'eddembe ebirango byammwe eby'essaawa zino nze Ndawula Rogers agenda okwikituusaako. Omwami Kitaka Muhammad olagirwa Deputy Registrar akutegeeza nti olagiddwa okuteekamu okwewozaakwo mu nnaku 15 nga zibalibwa okuva lw'ofunye okuyitibwa kuno mu kkooti ng'etteeka CPR 09R1 bwe likulagira. Agamba nti singa olemererwa okuteekamu okwewozaakwo
kooti ejja genda maaso n'okusala omusango nga towuliddwa. Ataddeko omukono ye Deputy Registrar ate abakuvunaana ye Ernest Sensalire Semakadde, mukyala Naddamba Lois Galabuzi saako ne Kakembo Moses abo be bakuvunaana omuntu yenna amanye amutegezeeko bw'atyo. Ekitebe ky'omubaka wa Amerika mu Uganda kitegese okutunda ebimu ku bintu byakyo ku nnyondo okuva ng'ennaku z'omwezi 12 okutuusa nga 21 Februari 2019 ku ploti 6 mu Lwana Road okuliraana Uganda Bat okutandika n'essaawa 3 ez'enkya okutuusa ku saa 9 ez'olweggulo. Ebyokutunda mulimu ebibajje, ebiwempe, generator, ebikozesebwa mu ofiisi n'effumbiro, ebidduka n'ebirala bingi nnyo. Ensasula ya nsimbi eza buliwo kye bayita kashi. Kale genda weegulireko ku bintu eby'ekimerika. Akulira essomero lya Cambridge College of St. Mbaga bayozayoza abaana ba siniya okuna olw'okuyita obulungi ennyo bwe mutyo. Kati litegeeza abazadde nti bw'otwala omwana wo ku Cambridge College of St. Mbaga, omwana bakushiwa ddiiru okuyita ate ng'empisa, obuntu bulamu ne talanta tebirekeddwa mabega. Buli kyetaagisa omuyizi okuyita weekiri, ate nga fiizi zisobokera ddala. Omuzadde bw'otuuka kugayaaza tobuzibwabuzibwa era tolimbibwalimbibwa. Somero lya Cambridge College of St. Mbaga lye lyokka erijja okubangula omwana wo afuuke ow'omugaso. Ebisingawo bakubire ku ssimu 0785 078 essimu 0785 078 kuba ku ssimu eyo